ennaku z'omwezi 14 omwezi n'ogwenyini gwe tulimu 2021 londa Patrick Mujuka akabonero kikopo kuba president nabagambye nti nze ndi mabega wa Robert Kyagulanyi Ssentamu akabonero ke ambulera ye musabira akalulu ke lwakuba mmanyi nti olwa gavumenti gye tulimu eyinza obutamukkiriza kujja kyabazaala kesabira nkamusabira basebe banyabo nange nenkesabira nakusomezi 14 Januari tulokereze kukola tugende tulonda ate tulonde mu bungi tebatutiisa tebeba nayiwa amaje ffe tutambule tugende tulonde bwe tumala okulonda asobola beerawo tukuume bokisi zaffe okulaba nti tebabaawo bazikyankalanya ate mbasaba ng'akalulu kamaze okubalibwa ne bw'oba omuntu ogwowagira nga yawangudde era tubeerewo tukakase basebole banyabo nti ebokisi eno ebivuddemu bye batusomedde byebyo byebiri ku lupapula lwe basayinizeeko era lwe batadde mu bokisi ebokisi ne bagisiba era neggibwawo bugenda kuba buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti ebokisi eyo erondoolwa okutuuka weeraga nga teri agikutteko ekyo kyo twakyeyama era tulina okukikola amaanyi ge tutaddemu mangi tetulina galeka kufa ttogge tulina okulaba nti bokisi ezo zitambula bulungi okutuuka gye ziraga mwe tubasaba kimu nti mu polling station omugenda okulondera nammwe kufaayo okulaba nti bokisi eyo esigala teri bagikyankalanyiza tusaba tubeere bakkakkamu mu mbeera yonna naye nga mmanyi nti ka etonye kagwake 14 Januari tusalawo mbasaba tugende tulonde ate tulonde mu bungi akakiiko k'ebyokulonda katugambye nti kaleeseeyo obukonge bwe batugabira ku miruka mbasaba basebole banyama obukonge obwo tugende tubufune ndoza okutandika n'enkya bunaabeerayo ku miruka tugendeyo obukonge obwo tubufune twagala bamuwe kye beekwasa tugendeyo tubufune ate tugonde tulonde mu bungi mwebale nnyo mwebalire ddala Ssaabasajja Kabaka awangaale.